Zigenze okubeera ssaawa 3 ez'okumakya ng'ab'enganda n'emikwano gy'omubaka wa Butambala Muwanga Kivumbi batuuse dda ku kkooti okubaawo ng'omwagalwa waabwe agasimbagana n'omulamuzi ku misango gy'obutujju egyamuggulwako. Bano ku mulundi guno tebakkiriziddwa kuyingira munda mu kkooti era wano webafuniddwe omukisa okunaabira mu maaso buli gwe babadde balinako akakuku nga watandikidde ku Katambala Haji Sulaiman Magala nga bamulanga okulya mu lulime n'emuluzise ku nsonga za Kivumbi. Tayinza tulyamu bikwefaanana bwe tutyo n'atutisa abaana baffe bonna ne babatta ne batukuba amasasi, tulina ebiwundu, tulina buli kimu, n'asuula akalulu ka ssentebe waffe ne babba obululu bwaffe bwonna obwa Nuupu nga Katambala yabukulidde. Ate Katambala be bamu ku bannanfuusi b'omu Butambala abalya mu lulime ne mu luzise. Bano bamwogeredde ebisongovu era embeera obutava mu nteeko awaliriziddwa okwamuka ekifo awatabadde wadde okusooka okuvaako mu mmotoka ye. Omulala awonye okugajjambulwa ye Kansala Issa Nsubuga. Ono olulabiddwako mu kifo kino ababaddewo ne batabuka era ne batandika okumugoba abaviire. Waliwo abalabiddwako nga bamukakave mu kifo mu mirembe okuziyiza ebibadde biyinza okuddirira. Embeera ebadde kyejjedde mu nteeko, mmotoka z'amakomera omubadde Muwanga Kivumbi ne basibe banne ne zituuka era wano abawagizi batandikiddewo okuyimba ennyimba ez'obuwanguzi n'okumusabira dduwa ez'okumwokumu. Oluvannyuma ku ssaawa nga 6 omulamuzi Ddawo Ssejjemba atuuse era kkooti n'etuula okuwulira omusango ne kutandika. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwa mu Rachel Bikole lutegeezezza omulamuzi nti bakyaliko okunoonyereza ku bali mu kukola n'asaba omulamuzi ayongereyo okuwulira omusango guno paka nga 10 omwezi ogujja. Embeera eno tasanyudde bannamateeka ba Muwanga Kivumbi bwe batyo ne basaba omulamuzi okussa omuwabi wa gavumenti ku nninga asambye ku kunoonyereza olw'ensonga nti bangi balangibwa bwemage. Ennaku azisembeze ne gavumenti etubuulire okunoonyereza kwayo kugwa ddi. In the first place omuntu omugezi teyandivunaanye nga tanoonyereza, naye tojja kuwaliriza bantu kukola bintu mu nkola y'amagezi. Bagamba nti mubakwate mulimu n'abaana b'amasomero nga ssaawa eno okusoma kwaddamu dda kyokka bo bakyalemedde mu kkomera. Abamu tebannaweza myaka 18, abalala basoma. Taamu mukimanyi yatandise era abaana bano balina okubeera ku masomero nga basoma. So tegeezezza omulamuzi nga baloya b'abaana bano nti abaana bano beetaaga okugenda okusoma. N'olwekyo state bwejjanga buli kiseera egamba nti tunakumaliriza kunoonyereza, omulamuzi tumulaze nti ekyo kikyamu kubanga abaana bajja kusigala nga bali mu kkomera nga tebagenze kusoma. Bano bategeezezza ng'omulamuzi wabasabye obujulizi ku nsonga y'abantu abattibwa mu maka ga Muwanga Kivumbi nga bwa kirayiro oba oliawo kinaabayambako. Kikola tukitegedde. Natugamba tajja kuwaliriza DPP ba poliisi kola kunoonyereza kwetengeredde era ye n'alowooza nti kujja kutuyamba okunoonyereza okutetengeredde kutuyamba mu lutalo olutalo. Kitali kituufu kubanga tetunoonya kuwangulira mu bulippo, tunoonya bwenkanya. Ku nsonga y'abantu abaafiirwa abantu baabwe ewa Kivumbi bategeezezza nga bwe bagenda okugikolako nti nabo beetaaga obwenkanya. So mu bbanga ttono mujja kuba mutuwuliza ku nsonga ego, tetugenda kwebaka era tetugenda kutuula. Kiki kye tugenda okukola n'engeri gye tugenda okukikola tukyagezaako okulaba nga tetubabuulira nnyo. Omusango gwa Muwanga Kivumbi gwakuddamu okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogujja.